Nze waso Emmanuel muri mutya mikono je peje musinzira mujye baliko tubera ku lifestyle kwe tusinzira. Abekuma anabagobedde amateeka g'ekisawo mukoze bulungi mwebalire ddala nyongero babuuzaako n'okubala musaako muri mutya obunaku. Tuli ku lutalo lwa kulwanyisa coronavirus n'ekyenzudde mwine emize n'emize abantu mwekoze emize ewaka. Gye tususeeko naye mubeereyo mugikole nga mulika. Kale tubera ku lifestyle kwe tusinzira bulijjo as usual. Yanonya waswa Emmanuel Ugandan lifestyle ye page kutunyu kutukwataganira. Okay kakati ndi musanyufu obategeeza nti konti tufunye yo omulwadde asoose okuwona e Kenya omuwala ow'emyaka abiri mwana babadde muwala mutonyo omwana manyikiddwa nga Brenda Cherotich ono yalwala coronavirus ennaku ssatu zokka nga yakava e London. Omwana ono bambi n'afuna obuvumu n'atwalibwa mu ddwaliro n'agenda ajjanjabibwa. Amaze ennaku ssatu, amaze wiki ssatu mu ddwaliro, bw'atyo n'adda oluddamu okubeera ng'ali negative. Kitegeeza ki nti coronavirus asobola okuwona singa oba ng'ogoberedde amateeka g'ekisawo. Ekyo era kyongera tutuzaamu essuubi nti abawonye tubaye tubawulira wala negative ku neighborhood wano waliwo awonye. Ne wano mu Uganda ategeddeko nti tugenda kusiibula abamu this week tuyinza okulangirirayo abawonye abo together. Now negative obuzibu obwavudde omwana omuwala ono Brenda Cherotich omuna Kenya nga yaakamala okusiibulwa coronavirus agenda okudda mu ggwanga lye, agenda okuvaayo kudda mu bantu, kye yasanze Kenya kyamukubye enkikwe n'addamu ate n'alwala obulwadde obulala si corona. Ekyamulwaziza kusanga new disease nga zisaasaanye ku mukutu gwa social media gwonna. Ebikwifaaniye omulako byebyo new depictions z'ono omuwala bambi Brenda zaasaasaanye Kenya ne zigibunya ne Kampala ne zituuka. Okusinziira ku gentegeddeko ebifaananyi bino yabyekubye emyaka ebiri egiyise emabega ng'abiweereza boyfriend we. Okusinziira ku muwala agamba nti boyfriend we ateekeddwa okuba nga yasaasaanyiza ebifaananyi bye okusinziira ku kyateebeza kubanga yali aweereza boyfriend we yekka. Omwana kyamuweddeko abadde bagenda omwaniriza ng'omuzire Kenya bamwaniriza mumbe ebyamwaniriza byabadde bifaananyi bya new depicts ebyobuseegu ebyasaasaanye social media ze Kenya zonna. Awo kibi nnyo, okomyewo wonye ate yatukidde mu nyiike na nnaku, kitegeeza depression yegenda omukwata era bagamba nti asiseemu n'afa tokyewuunya. Oba nfuna omwana Brenda ng'amaze okuwona 3 weeks olufulumye mu ddwaliro atukidde mutandika kulwanagana naki n'abifaananyi bya new pictures ebyasaasanye ku mukutu ebibye. This is very bad. Okumu ku bintu binamulabye kalabika abadde aliko mu bintu bya tourism, Miss Tourism Kenya abadde labika ambassador wa bwato nga yesimbawoko nebimukwatako bambi mwalo mwalo no. But the good side of it nti ye mulwadde asoose okuwona e Kenya, bwekitaba kine mu East Africa ayinza okuba yasoose okuwona obulwadde bwa COVID-19 oba coronavirus. Naye mukudde okuwona okubanga bamwaniriza atumwaniriza mu mbeera yakumukasukira new disease nakulaga bintu byebiisa bweru. Oyo omuwala embeera gyakola ki gyalimu abwe tutuuse baganda bange, so tuwesabirangane aitumusaasiri ekyamutuuseko baganda bange tekiwomya nakabululu abe tugenda naye nga kyekyo. Nze waso Emmanuel mwebale nyo kwanga mutugobera kino kituzizaamu ddala essuubi nti ne wane Kampala abantu bajja kwongera okuwona, so mwongere okubanga muwona ate abakyaliyo mubasabire. Wena muganda wa mwanyoko nga yalwala musabire ajja kuwona kubanga rate abantu kwebawonera weri mu nsi yonna abantu balinga mitwalo 19 gyeraka giweze abawonye. Wena abalola beyongera bali mu kibayi mingire mitwalo 9 n'abafa bali nnya almost every day nsi recording abantu 15 abakoze ki abafudde naye n'abawonye kyekyo. Ate okubajjukizaamuko obulwadde bwa coronavirus buno fine butulumye naye ate mu mwaka gwa 2019 ne 2019 mwetemwaliwo abamu kufe twaliwo mu biseera bya World War I waliwo ekirwadde kyebayitanga Spanish flu. Kino kyaluma abantu miliyoni 5 be baalwala mu nsi yonna era abantu miliyoni 5 ne bafa. Kino kya coronavirus kyakalwaza
abantu mtoto chenda tugenda mukakadde abaka fako balinga mitwalo ena ejo de chifananyiza ko chiri chine cha coronavirus chikomiyeo after 100 years because obala balamu chide chode chabaluma 2019 first world war chizemo tuluma 2019 those are 100 years katiye buzaganya lwachi ate bukomiyeo buli babitanga Spanish flu ere ali senyiga ere alumanya abantu in fact mu bulado bwasoka abamerika mitwalo nga nkaga muitano bebabu freedom na abantu jirira milioni ya meka ne 70 ya kuwa wensi ya sigala weli ochitegera abala milioni bimeka nebiri wala kubate bebitu ya social distancing tebabi manyanga tewali goddagala bali mu lutalo bayabalanga mask niwe dambitegeza bayabalanga mask sinenga bali yao bebamara nebe kunganya so bwetu gobele mtendere obulungi coronavirus ene tujaji wangu out together. Nzewa Emmanuel.